Musaza Kyaddondo Kyaddaaki Poliisi mu Kampala n'emirirano ekkiriza nti eyakulembeddemu okukwata omuweereza mu Bwakabaka bwa Buganda nga ye Mire Naluwenda eyakwatiddwa akawungeezi k'eggulo. Mire Naluwenda yakwatiddwa nga bamukwatidde ebitundu ebyerungujja era amasasi ganyose ng'akwatibwa, ekintu ekyeraliikiriza abatuuze n'Obwakabaka oluvannyuma n'akubibwa mu mmotoka ezaakazibwako drooni. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango agambye nti waliwo bye bakyekenneenya n'omukwate era nti ng'akadde konna ajja kuteebwa, n'asaba ab'enju ye baleme kuterebuka. Ekitongole kyaffe kikeesi ekya Crime Intelligence kyo bakoze ekikwekweto mu bitundu bya Lungujja awo mu Rubaga Division wano mu Kampala, ne bakwatayo omusibe omu, ono bamuyita Mile Naluwenda. Omusibe eyo Mile Naluwenda bamukutte ekyamukwasiza waliwo okunoonyereza poliisi gyeri mu kukola, kati ye agenda kutuyambako mu kunoonyereza okwo agenda kutuyambako. Naye twagala kukubiriza bafamile be babeere bakakamu nga okunoonyereza kuno kugenda mu maaso. Nga tukyali mu ssaza Kyaddondo, akabenje kagudde ku luguudo lw'e Nabulagala mu ggombolola y'e Lubaga, motoka bw'eremeredde omugoba waayo n'esaabala abagoba ba bodaboda 8 era bano abasinga bamenye emikono n'amagulu. Emmotoka eno ekika kya Corona namba UAE 95N ebadde eva ku lusozi Namirembe Emisinde n'eremeredde omugoba waayo n'alyoka asaabala abawerako. Wabula abamu ku beerabiddeko n'agaabwe bagamba nti omusajja abadde avuga emmotoka eno abadde alina owa bodaboda kolobodde nga bali mu bitaala ewa Bakuli kwe kusalawo okumugoba amusasule nti eyo gyatomeredde abantu. Wabula ate abalala bagamba nti omugoba wa motoka abadde alina owa bodaboda gwagoba bwayeekanze ng'alaba mukyala we ali ku bodaboda ng'ayagala okumanya bodaboda gyebadde etwala mukyala we gwaleseeka. Mukazi we alabika alina gye yasuze, kati amulabye ku piki nga bamuleeta kati n'abagoba. Era mukazi wa ayinza n'okuba yafuli kwa agambye nti bw'atuuse ku piki n'agikuba akakazi ne kagweri n'oboda n'agweri, kati akwe kubasaabala kuba ebadde tekyasobola kusiiba. Kitegedde jukira kaseringi tobadde tasobola kusiiba kwe kusaabala abalala basigadde. Bagamba nti obuzibu buvudde ku mukazi era owa boda ono abadde aweesa akakazi agambye nti azze abagoba okuva eri, tabamanyi owa boda nga tamanyi mukazi gye yasuze. Naye olubala lye n'atandika okugoba piki, omuwala n'agamba waboda vuganyuka wange wuuyo, kati oluba tuuseeko kwe kubasaabala n'abakuba ne bagwa, kati n'asaabala abasigadde bonna. Kati akwasiddwa ye, naye obuzibu bw'alina alumiriza bayitirivu. Musaza Butambala, abatuuze b'engando bali mu kusattira olw'abantu abatannategeerekeka abatadde eddagala ery'obutwa mu mazzi mutuuze munnaabwe gaafuyizza omusiri gw'obutunda ekyabuviiriddeko bonna okukala era kaakano ali mu maziga. Omusasi waffe Patrick Serugo y'abirina. Omutuuze w'oku kyalo Butende Ngando Butambala nga yekasi mu Malege yali mu nnaku ey'amaanyi oluvannyuma lw'okufiirwa omusiri gw'obutunda ogusukka mu eka namba okukala bonna ne buggwaawo, nga kiteeberezebwa okuba nga waliwo omuntu ow'ettima eyakutte eddagala ery'obutwa n'aliyiwa mu pipa y'amazzi nnyini butunda gye yasuzizza mu nnimiro. Kasi Malega ayongeddeko nti ku makya bwe yagenze mu nnimiro yayiye buyiyi kigimusa n'eddagala erittobuuka mu pipa, n'oluvannyuma n'afuyira ennimiro yonna esangibwa ku kyalo Kanyogoga Butende. Nvumira bonna bonna abakoze ettima ne batekamu tofodi mu ennimiro enaye neggwawo yeyobutunda yiika bbiri nane zisooka nange saba buyambi okutegeera nti wafuyira tofodi kenze ku bbiri mukulu mmoze Kibuuke Butende n'aŋŋamba wafuyidde eggulu wafuyidde tofodi buna nga bw'otose genda ogende bonna bonna musigo nanga gw'otose gonna ne wansi ennanda yonna yonna obutonyera wati yonna ennanda yonna yonna naye ekaze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri alagidde abantu be badde mu malwaliro omuli abakugu bakeberebwe n'okujjanjabibwa olwo nno bakole emirimu egizza Buganda mu kifo kyayo. Omufumbo Serwatika Lwataka n'antatungibwa alagidde essira mu lusiisira lw'ebyobulamu olutegekeddwa olugenda mu maaso Mbulange Mmengo lisibwe ku kirwadde ekya kookolo, ng'agamba nti kimazeewo abantu be bangi mu kimpowooze.
Mububaka bwe bwatise omulangira Crispin Junju Chiwewa omuteregase mandaga menyemba zino kuyunga agambye nti abantu be bwe banaba abalamu waliwe subi nti Buganda ejja kukulaakulana kyokka n'alagira n'endwadde endala nazo zirowoozebweko. Tubebaziza nnyo abantu baffe abajjumbidde okwekebeza okugemebwa n'okujjanjabibwa endwadde ezitali zimu nga bwe tubakubiriza bulijjo okugoberera ennambika y'abasabo. Tuddamu nate okukubiriza abantu okugenda maaso nga bettanira nnyo ebyo bye tubakubiriza ku nsonga z'obulamu. Ku mulundi guno essira tulitadde nnyo ku bulwadde bwa kkookolo kubanga kizuuliddwa mu nsangi zino nti abantu bangi bafa obulwadde buno olw'okubanga baba baluddewo okwekebeza n'okufuna obujjanjabi. Abasawo batukakasa nti kkookolo asobola okuwonyezebwa singa azuulibwa nga bukyali omulwadde n'atandika okufuna obujjanjabi. N'olwekyo obwakabaka nga buyita mu kitongole kyaffe ekya Kabaka Foundation buvuddeyo okuwagira kaweefube ono nga bwetabye wamu ne Ministry y'ebyobulamu mu gavumenti eya wakati n'ebitongole ebirala ebikwatibwako okukebera abantu endwadde eno wamu n'endwadde endala. Katonda abakuume. Katikiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye gavumenti eyongere ku bungi bw'ebikozesebwa mu malwaliro omuli eddagala ebyuma n'okusasula abasawo obulungi saako okukangavula bonna ababba eddagala. Sabtajja ngenda kumutegeeza era ekiseera bwe kirituuka ng'asiimye tujja kukwanjula mu maaso ge. Naye okuva mwewala okwejjanjaba ate mwegendereze n'abasawo abatali batendeke. Nze ntambulira ku batendeke. Kamalirize nga nsaba gavumenti eya wakati eyongere essente mu byobulamu. Nga bano bawulidde bandi kitubidde ennyingalo ate bazze bangi. Gavumenti eyongere essente mu byobulamu. Amalwaliro gazimbiddwa mangi naye nagenda okulaba omukozi waffe lwe nasooka okugenda mu ddwaliro e Kawempe. Waliwo omusirikale bano abatukuuma omuwala yali azadde n'eŋŋendayo ebikizimbe kirabika bulungi naye abantu beebase ku ttaka bannakaweri bali ku ttaka lyennyini sementi n'ebintu ebirala bingi nga tebitambula bulungi. Gavumenti njavu nnyo n'eremwa n'ogula ebitanda. Minista w'ebyobulamu Dr. Jane Luther Achenge ng'akiikiriddwa ekitiibwa Richard Kabanda agambye nti olusiisira luno lwakuyambako abantu okufuna obujjanjabi obutali buteebereze buteeberezebwa ne yeebaza Obwakabaka olw'enkolagana ennungi era mu ngeri y'emu n'asaba okusomesebwa mu bantu ba Kabaka kweyongere. Enteekateeka eno ekinyusi kyayo kiri nnyo mu kukubiriza abantu okwekebeza endwadde nga tebannafuna bujjanjabi kubanga twakizudde nti abantu abasinga obungi obolyawo bafuna eddagala bamira eddagala nga bejjanjaba oba nga bayita mu makubo agatali matuufu ekibaleetera abamu obutawona obulwadde baba bayina okukonziba ate n'abamu okufa. So tusaba Obwakabaka nga tuyita mu MOUC ssebo kama we Katikkiro gye twateekako emikono nga bwe kikoleddwa leero nga bwe kize kikolebwa ne mu nteekateeka endala zonna okwongera okwenyigira mu kaweefube n'okusobola okulaba nti tuyamba okusobola okukuuma abantu ba Buganda. Minisita w'ebyobulamu ng'era yavunaanyizibwa ku yafeesi ya Nnaabagereka ow'ekitiibwa Kkooti Lida Nakate Kikomeko agambye nti mu nkolagana y'Obwakabaka ne Minisitule y'ebyobulamu waliwo essuubi nti abantu ba Buganda ne Uganda bajja kufuna obujjanjabi obusaanidde. Nti minisitule yaffe etegeka ensiisira mu bbanga eggere era nga twatandika okutabaala mu masaza ga Ssaabasajja. Olukangaga lwaffe olw'emirimu olw'omwaka guno lutulagira nti wetunaamalirako nga tutambudde amasaza ga Ssaabasajja Kabaka era nga tujjanjaba ate nga tuteekawo mu bbanga eggere buli we kyetaagisa oba emikolo nga gyegiri egya Buganda gyonna gye batuyita nga tutegeka ensiisira nga zino. Njagala mmalirize nga nnyongera okuwa essuubi abantu ba Ssaabasajja abali wano nti buli omu ajja kuvaawo ng'afunye kye yeetaaga. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako essaza Kyaddondo Kaggo Ahmed Maganda asabye abantu ba Kabaka bafube okwekebeza endwadde nga bukyali ate bafune obujjanjabi obwetaagisa. Nkubiriza abantu ba Kabaka mwenna bulijjo okwekebeza nga bukyali endwadde
zinamuta mukimanyi enaku zinembera je tulimo endwadde zeyongedde obungi ensibiriro y'okuba n'endwadde zikyuka kale tugezeeko okwekebeza tusobole okubeera nga tuli balamu kubanga endwadde nyingi oluusi tetuzitegeera okujjako baddokita bano myuka wa kaggono ye musawo omukulu endwadde nyingi oyinza okulaba nga bakuwadde eddagala oba abantu babawadde eddagala naddala bano abagula obuguzi mu famasi omuntu mulwadde wa lubuto ne bamuwa pantop d ate omulala bwakomawo enkeera ne bamuwa omeprazo ate bwaddayo ne bamuwa nikisyamu kale omuntu ogula buguzi eddagala naye tumaze kwekebeza ku ddagala lyonna eryo ery'olubuto oba ogenda kuwonyezebwa lirwa. Omukungu Edward Kagwanda Galanga ye Ssenkulu wa Kabaka Foundation ekitongole kya Kabaka ekiwomya omutwe mu nteekateeka y'obujjanjabi buno agambye nti obujjumbizi obwoleseddwa abantu ba Kabaka mu lusiisira luno bwolesa obwetaavu obw'amaanyi mu by'obulamu. Nga tukyali embuga obwakabaka bwa Buganda bwanjuliddwa omukulu w'ekika ky'endiga omutaka lw'omwa omujja Eriya Lwasi Buuzaabo nga yazze mu bigere bya lw'omwa omubuzi enjiniya Daniel Bosa eyatemuddwa abazibu ku Sande ya Sabiiti ewedde. Lw'omwa Eriya Lwasi Buuzaabo ayanjuddwa katikkiro wa lw'omwa Paulo Kiyingi Lwombo eri katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga. Katikkiro ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye lw'omwa omujja agatte bazzukulu be ng'abazza eri Ssaabasajja n'okusigala ng'atambuza emirimu gy'ekika nga bwe gibadde gitambula. Ssaabasajja ngenda kumutegeeza era ekiseera bwe kirituuka ng'asiimye tujja kukwanjula mu maaso ge. Naye okuva emikolo lwe giwedde egy'okulaba lw'omwa kitegeeza nti emirimu gitandikirawo. Awo nno abaligamba saba mutambulire mu buufu bwa jjajja lw'omwa. Ekika ky'endiga kya byafaayo nnyo mu Buganda. Ebika ebikulu ng'ekyendiga tetubyagala kubiwuliramu mpulunguse n'obumulumulu n'okwerumaaluma. Buganda teyinza kunywera ng'ebika ebikulu ng'ekyendiga nga kirimu obuntuntu. Waagala ekika kitebenkere bulungi abazzukulu bakyeyagaliremu lwe bajja okuweereza obulungi Ssaabasajja Kabaka nga bali bumu. Kye mbasaba abaliga era mbasaba mutambulire mu buufu bw'omutaka lw'omwa. Minisita w'ebyobuwangwa ennono ebyokwerinda n'amasiro Oweekitiibwa Anthony Wamala agambye nti emitendera gyonna egy'okulonda lw'omwa gigobereddwa bulungi. Ekyaleero mukama wange tuli wano nga katikkiro wa lw'omwa agenda okutwanjulira lw'omwa agenda okudda mu bigere bya lw'omwa omubuze. Njala kakasa ekintu kimu nti okusinziira ku lipooti eyampeereddwa nasomye ne ndaba nga ennono ey'ekika eky'endiga yagobereddwa bulungi mu kunoonya anadda mu bigere bya lw'omwa. Lw'omwa omujja omutaka Eriya Lwasi Buuzaabo yeeyamye okutwala ekika ky'endiga mu maaso okukuuma bazzukulu be nga bali bumu n'okubeera omuwulize eri Ssaabataka nga ye Ssaabasajja Kabaka. Nyanjudde naye kanjogere obuzaale bwange n'okweyogerako. Nze Lwasi Eriya Buuzaabo ndi mutabani w'omugenzi Ezekiel Bapere Rujja Lwasi, muzzukulu wa Buuzaabo era ng'olujja nze ndukulembera, muzzukulu wa Nansambu, muzzukulu wa Mpiima, jjajja naye natambudde naye, wa Luwanga essiga erintembeeta okuntuusa mu kifo kano kye ŋŋendamu ekya lw'omwa.